ky'abalungi abali eyo yonna gye mutulabira. Mbeebaza emirimu gye mutusizzaako engalo olunaku olwaleero. Abafunye ebirungi twebaza Katonda, abafunye ezzadde, abafunye emikolo twebaza Katonda nti muli mwene embeera, muli mu mbeera ey'okujaganya. Abafunye ebizibu, abalwaziza, ng'oli eyina omwagalwa kuvuddeko, tusaba Katonda ate abeere nga akwisa mwene embeera. Most times Katonda y'alina okututegeera. So nsaba Katonda omuntu yenna ng'oli oyita mu mbeera enzibu, nsaba Katonda abeere ng'agikuyisamu. Nga bwe nabagamba, mu kitundu kyaffe kiri ekyasooka tuli jjinja, tuli nnyenga. So abali bitundu ebyejjinja Buyikwe n'ebitundu ebirina ddo, of course tuli bagenyi okuva luli era gye tukyali. Tukyali kubaweereza programu twejjanjabe. Omulundi guli ogwasooka twayogera ku liprosi ne TB, naye olw'ensonga y'akadde tetwasobola kubanga tumalayo. Olunaku olwaleero tugenda kuba twongerezaawo. Nina ebibuuzo ebyasigala nga binnuma bye njagala okubuuza musawo. Then bwe tuva ku liprosi tugatteo TB era abeere ng'atunnyonnyola ensonga ya TB. So musawo, luli twayogera omuntu nga gwe mundi ogusoserera okulaba erinnya lyo. Amannya gange era nze Agnes Nakaz, ndi mukyala mu Mbejja, jjajja Kirulu, ekika kyaffe gye tutambulira Ennyabo. Nga nkolera wano mu Nnyenga Hospital, nkoleddewo ebbanga eriwera emyaka egisukka 25. Era nga ggwe mwogezi? Era nga nze omwogezi oba alondoola ebikwatagana ku bigenge ne obulwadde bw'akafuba mu ddwaliro lyaffe lino eri Ennyenga, awamu nakolagana n'omukulu atwala ebya tibiro prose ku disitulikiti Ennyabo. Musawo, twayogera enkwata, omuntu atwala bbanga ky'okuwona nga tunabagenda ku TB. Justin, nsaba kunziryamuko katini ku muntu eyasubwa ekitundu ekyasooka, kunziryamuko katini ku bulwadde obw'ebigenge Ennyabo. Kyeki bigenge, kyeki bukwata butya, then tuyingira mu bulwadde bwa TB? Basoba ne Bannyabo, nate nsanyusa okubanga ndi wano okwongera okwogera ku ndwadde ezo ebbiri, ebigenge n'obulwadde bw'akafuba. Nsabiddwa okwongerako ku bigenge. Ebigenge obulwadde obusinga okweyolekera nnyo ku nsusu zaffe kuno, kujjako ebbala nga bwe nagamba luli. Ebbala eryo litera okuba nga litangaalamukko okusinga olususu olulala lwonna. Tugeze nti nga bw'oli wakale eno, ebbala lyo gy'ofuna lijja litangaalamukko, era oli asobola okulaba nti wano obadde ki, naye ekibi kyabyo oba ekirungi waba tewakola ki, waba tewakuluma ate waba tewawulira. Nti oli bw'akwatawo tosobola kuwulira, you don't feel, tomanya nti omuntu ankutteko wano Ennyabo. Ekirala, eriyo obujja nga buleeta ebisundosundo nga bwe nayogerako era luli, naye lwakuba nti ebyo ebisundosundo byo biba biruma, kyekyenjawulo ekiriwo. Then ekirala, abamu bayinza okujja ng'olwedde bafunye obulema, baalwawo okujja oba obulemu baalwawo okujja mu ki, mu ddwaliro, olwedde nga engalo oba tezikola oba zivudde nako oba bigere oba liiso nga teriraba bulungi. Ekirungi, endwadde zombi TB n'akafuba, oli bw'atandika obujjanjabi naaba nga amira bulungi, mu bbanga lya wiikisi nga bbiri aba takyasobola kukola ki, okusiiga kukendeera kukendeerera ddala bw'aba abadde alimira bulungi. So n'ebigenge, waliwo abatwala emyezi omwenda, abalala ne batwala ebbanga ery'omwaka. Ebigenge bino tubigrading okusinziira bubonero ki bw'olabye. Eryajja okuba nga ye okujjanjabwakwe kujja kutwala myezi emeka? 9. Ate omulala ye gitwale ki? Mwaka mulamba. Ennyabo. Tweyanziza, bwe tujja ku bulwadde obwa TB oba akafuba, atulaba ku twejjanjabe, amanyi ekyakafuba kye ki? Nzize of course atwogera ku TB n'ebibireeta byanjawulo, naye gwe nga gwe musawo, gwe olowooza TB kye kinatwala ku twejjanjabe, kiki yayitegedde ku bulwadde obw'akafuba?
TB kigambo kya luzungu, akafuba kye kigambo ekyo ekyennansobe eky'Oluganda. So oli okugamba nti ateeberezebwa oba nga bamugabedde nti alina TB, waliwo obubonero bwe bagobererako. Akabonero akasooka ye muntu ng'akolola. Abamu abaakololedde ebbanga ki? Ebbanga ddeneko weeks bbiri n'ogenda mu maaso. Naye ate oyo alina akawuka ka mukenenya. Ate ye ekifuba kyonna kyaba alina tukikebera. Tulabe eddala alina akawuka ka TB oba nedda. Ya waliwo ensonga lwaki ezimu ku ndwadde ezikosa ennyo omuntu alina HIV oba alina SLIM ye bulwadde bw'akafuba. Lwaki? Nti akafuba kye kaso amene HIV oba SLIM kyakola kukwata amaanyi gagalwanyisa endwadde. N'abasirikale bo. N'abakendeeza. So bw'abakendeeza endwadde ezitandikulumi. Nazo zikulumba. Zikulumba olwakuba ki nti abasirikale bo bali ki? Bali wansi. Wansi. So omuntu ng'azze mu ddwaliro ng'alina HIV tumugabira akafuba buli lwajja okunona eddagala. Ate n'omuntu alina akafuba nga ketuzudde kitukakaatikako okumukebera akawuka ka SLIM. Lwaki? Endwadde zino bagamba zitera okutambulira wamu. Saate bangi nnyo betufunye nga talina HIV oba SLIM ng'alina TB yekka. Netusangayo abamu ng'alina HIV yekka talina ki? TB. Gyebali netusangayo bali nga byombi akola ki? Abirina. So lwaki tukola bwe tutyo tufune enzijjanjaba ki? Entuufu. Kati obubonero obulala kautogedde ku kifuba omuntu afuna obutaagala kulya. Kati olw'okuba talya ekiddako kiki? Kukoga. Kati ate bw'aba akoze abamu abatalina maanyi kuba tukola ki? Tulya. Era agamba musawo sirina maanyi atambula yenna akola ki? Azungamu buzunzi. Kati wasanga abalala akabonero akalala kutuuyana. Bulwadde buno butuuyanya nnyo naddala ekiro. Naye sanga ng'alinga gwe baayiridde amazzi we yeebase era ga musawo nze babanga gwe baayiridde amazzi we nkola ki? Obuli bwonna butoba. Mu bantu abakulu abaana abato bwe tumanyi bo batuuyana nnyo babalina obulwadde oba nedda. Kati kyo mu baana abato tetukibeesengako nnyo. Akabonero akalala abamu ayinza okujja ngamu ekifuba ky'ennuma. Nkolola naye n'ekifuba kikola ki? Kyennuma. Ngategeeza chest. Chest pain. Abalala n'agamba musawo mpulira n'okussa kwange oluusi sissa bulungi. Era ndowooza mujjukira mu biseera bya COVID twafuna obuzibu nti abantu abamu balowooza COVID kubanga obubonero bwagala okufaanana naye ng'abamu ate TB yakola ki? Naye yabanga ali mwali. So kyatubeeramu kizibu ebiseera ebyo naye era endwadde ezimu weesanga nga bwe bakebera kiri ne bakeberako ne ku kino ne bazisangamu ki? Zombi. Ne bafuna obujjanjabi obutuufu. Obubonero obulala obwo businga buli nnyo mu bantu abakulu naye n'abaana abato nabo balinayo obwabwe. Kati mu baana abato Yesu ayinza okukolola. Oyinza omulaba nga tazanya bulungi nga banne. Oyinza omulaba nga takula bulungi nga banne. Banne mu myaka egyo yandibadde oba atambula oba yandibadde naye ye ng'omulaba addiriddemuko mu ngeri omwana nga bw'abeera akula. Then tusangayo abaana abamu abalina ebifuba era abasawo abasinga ne tutreatinga waliwo bakiyita bronchitis olufuba oba ne tutreatinga pneumonia nga buli mwana wajogamba pneumonia naye bw'olaba ng'omwana wo yafuna ekifuba n'omutwala ewo omusawo n'amuwa eddagala lyemusuubira nti lyali ddungi era lyandibadde likoze ku mwana oyo nini weesanga nga takoze eki? Tateredde. Nusanga ekifuba kikyagenda mu maaso n'olaba nga mulimu n'obwo obubonero bwe tugambye talya bulungi tazanya bulungi nga banne ayongera kukoga. Kati ate ye alina abasawo bwe bakebera bwe basanga obusanja bava mu bifo bwe butalina kubeera nabona obubonero bukola ki? Bwinza okulaga nti omwana n'ayinza okuba alina ki? Alina TB. Era basebo ne banyabo nyongera okukaatiriza abaana bangi nnyo abalina TB. Oboolyawo n'abaana baffe abamu bafudde nga TB nga tulowooza nti ki?
pneumonia oba lubyamira oba kifuba kino ekya bulijjo bamu bana batu batuma ne asthma nga abamu abamu balooza asthma government ku byetukebera Minister of Health yayongerako nti basobola okukuba ekifaananyi ne balaba oba tibiriyo obubonero bw'osobola okutunulira mu kifaananyi kiri n'olaba ekirala kye batugatiddeko kikyali mu research omanyi abaana bye bakolola bamira bosi kyangu okufuna kikololo kyabwe n'abakulu abasinga bamira so etese nale zijja ziba zikyali ku research nti basobola okufuna obubi bw'omwana oyo naddala obw'okumaca ennyo ne balaba oba basobola okulaba mu bintu byeyamiza basobola okwidentifying obuuka obwo obukola ki obwakafuba naye nga for now oba ekiseera kino tulina kutunuulira omwana ono azze na biki obubonero obwo bwe mbagambye akolola takula bulungi omulaba akogga talya bulungi omulaba omuwa ebyokulya families ezimu zirina ebyokulya ebirungi omulaba omwana takola ki teyeeyongerako bamutwale mu ddwaliro abasawo bongere okwekebejja omwana program twejjanjaba ekyagenda mu maaso tugenda bba nga tukola ku sente katono nye temuvaawo tukomawo program twejjanjaba bakatweyengako tweyanziza nnyo tweyanze ge tulinnyenga St. Francis Hospital olunaku olwali wetusinzidde abantu b'ejjinja n'ebitundu ebirinaanyewo bampa buddemu nabadde mmanyi nti yali tuli ku saidi eri ey'ejjinja omusawo n'angamba apaana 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 jjinja neiba waffe naye jjinja n'ebitundu ebirinayo of course omwezi guno tuli bagenyi tuli eno gye tusinzidde olunaku olwaleero abatusubwa kuguli omulundi twali twogera ku TB ne leprosy. Leprosy bwe bulwadde bw'otajja kujja ng'owulirawulira. Era twebaza Katonda olwa Terefayina nti BBS yagituwanga kirabo nti twejjanjaba olunaku olwaleero eyogedde ku bigenge. Ze ndwadde z'otatera kuwulira mu bantu naye ng'ate gye ziri ziruma abantu bangi be tusanga musawo olinga omubuuza eye omukono gwavaako gutya oba ekibatu engalo zavaako zitya nga talina bw'ayinza kunnyonnyola ne bambi olw'ensonga nti awareness ekyali ntono tulowooleza mu ddogo tulowooleza mu bintu bingi nnyo tetuyina nnyo information ku buno bulwadde ate era tukigasse wamu n'obulwadde obwakafuba we twagedde mukummulamu nga musawo ayina kyayogedde ku baana nti engeri abaana gye batuuya n'ennyo gye babeera active oyinza obutakitegeera nnyo ku mwana ng'afunye akafuba naddala ekiro kubanga bagamba kufa abantu abakulu bw'owebaka obanga gwe bayiridde amazzi nti weebase wabeera watu banoobonero bungi nga musawo bwe yaboogeddeko so tugenda kweyongera mu maaso nga tweyongera okumanya ku bulwadde obwa TB kubanga kiri kitundu kyaffe ekyasooka twakiwa leprosy olunaku olwaleero kitundu kyaffe kino tukiwadde obulwadde bwa TB obulwadde obwakafuba naddala mu baana kanjogere ku baamasomero nyinza okugamba oluusi tufunayo obuzibu singa tufunayo omwana mu ssomero erimu tufunamu obuzibu nti amasomero ago balaba TB agize mu ssomero lyabwe nti ate abazadde bayinza okugyayo abaana ebintu ntu bwe bityo kati nekibanga tetusobola kunoonyereza nga bwe twandiyagadde nga mmwe abasawo omwana ono TB yamujja waka gye bazanyira yamujja ku ssomero ku baana bannaabwe oba namusomesa asomesa abaana abo yakola ki so awo wakyaliwoko obuzibu naye nsuubira gavumenti ejja kwongera otuyamba tesinga tuzuula kesi mu ssomero tube n'empenda gye tutuuka mu ssomero eryo nga ate tetukoseza muyizi tetukoseza ssomero ennyaba naye nga TB mu baana mwali mungi naye tumumisinga emirundi egisinga ennyabo babagamba kumpi keses zoyina mu ddwaliro bwe zibanga 10% bandibadde nga baana naye weesanga nga ntono nnyo tetunnaba kutuukayo eyo emirundi egisinga abaana baffe banwadde tebatusiize fe abakulu fe tukola ki fe tubasiiga naye lwakuba nti oba ofunye omwana kiko kakaatikako okuba ng'onoonyereza saakoozi ezo mukulu ki yasiga omwana ono TB oba obulwadde bwakafuba yakakati bw'aba atandise treatment
Okuswa kila dada omzadde tulina okubanga tumubudaabuda okubanga tuyeraliikirira ne tumubuulira nti omwana ono omulese mu ddwaliro tuzudde obulwadde obumuluma tugenda kutandika okumujjanjaba era ojja kukola ki ajja kuba bulungi singa onoogoberera abasawo bwe bakoze ki bwebagambye era sofa abaana be tujjanjabyeko bambi bateridde batuleteeko wano omwana ndoza alinga myaka nga 8 nze we namulabira ng'omwana olumusa alinga agenda okufa ng'atambula yina tasobola ne mbuuza maama omwana ono asobola otuwa ku kikololo kubanga twakebera ebintu byonna byonna bye baali bajjanjabye ne gye yasookera nga tabirina bini ne kinkubira nti tuyinza okuba tudiringana TB kirungi ndi kasobola okukolola bwe kakolola tugenda okukebera nga TB muyitirivu ali muli 3+ kiba kiyitirivu ne tumutandika obujjanjabi abazadde ne babeera abalungi baava nowa Kamuli district nene bagamba ffe tujja kujjanga kubanga wano omusobodde okuzuula ekikola ki ekiruma omwana era baateekanga mu transport ne bajja ne bano neddagala nga bwe twabagambanga paka omwana we yafuna obujjanjabi n'amera n'amalawo era kati bagamba mukyala munene nyansiga n'obuwanga so ekizibu ekyo kikyaliwo okubanga tusobola okunoonyereza ku TB mu baana amangu ne batandika obujjanjabi tekyandibadde ekizibu nnyo si kyangu kufuna sample zaabwe ne muzikebera naye gwe omusawo tulina ekyeguni gye tuyitaamu ebibuuzo bye tubuuza singa osangamu ebibuuzo nga 3 nga byagala okukwatagana nga byekwanaganya n'obubonero bwa TB ate ng'omwana ono bagamba nti awakoba waliwo omuntu alina akawuka kano oba obulwadde bw'akafuba kitukakatikako okutandika treatment naye tutya osaba abamu tutya okutandika treatment ya TB mu baana naye nga tetulina ebisobola otugayidinga nti nno bwe ndaba kino bwe ndaba kino bwe ndaba kino nsobola okutandisa omwana n'obujjanjabi ebbanga kikuba kiri productive ebintu nti bwe bityo kakati mpozi ne kitutayogeddeko ku TB TB asobola okukwata ekitundu kyonna eky'omubiri ekirala ekitali mawuggwe asobola okukwata ku bwongo otugamba TB meningitis asobola okukwata akabubi akabika ku lubuto bwetugamba abdominal TB asobola okukwata akabubi akabika amawugwe asobola okukwata akabubi akabika omutima TB pericarditis kwegamba asobola okukwata n'olususu asobola okukwata n'amagumba era osanga abamu nga omuntu alina oba wano ekintu ng'ekizimbye abamu ne bagamba oba bbanga oba kiki so bagenda okuba ebifaananyi bagenda okulaba nga features ezo ze balaba awo zefaananyiriza neki n'omuntu alina akafuba so abasawo tukyalina omulimu munene tubiye mungi era batugamba cases nyingi nnyo ze tutanalabe ziri mu community naye tulina okukola ennyo okulaba nga tukola ki era wano wentwale okwebaza gavumenti yaffe ekoze ekisoboka kuba kati bwe tufuna owa TB omu tugenda awaka ne tunoonyereza abawaka abalala eri ebitongole ebimu ebiyambyeko ku gavumenti okubanga bwe tubikola kati wano tulina abagiyita walimu etuyambyeko nnyo nti transportinga ayo bahaba bagenda ne banona abalwadde bali ne tubakebera bulungi nnyo ne babazaayo ate era olw'okuba nti bantu bangi nnyo abalina obuwuka buno mu mubiri naye nga tebalina bubonero kati eriyo eddagala lye batusabye twongere okugattako okuwa abantu naddala bano ababeera okumpi n'omuntu gwe tuzudde ng'alina TB gyegyo emisomo gye tututte kati mu community bwe tufuna owa TB omu ne tugenda awaka tuyigiriza abantu b'awaka abo bonna ne tubannyonnyola omulwadde ono lwaba alina TB n'atandika obujjanjabi weeks 2 zimumala okendeeza okusiiga banne ensaasaanya y'akalwadde kati ate bino nti nno toliira ku kikopo ekikyo bakyawule soaneeyo bajawule okusula no mu kisenge ekikyo oba tonabaawo bawa nga tonaweza weeks 2 ku ddagala itusoke kuba tugezaako okukola ki okukendeeza okusaasaanya waliwo okusosolera ddala ng'ekisege baakikumira ddala watandika obujjanjabi tugenda tubigenza kale tubabuulira ekyo kyo ekyokwawula ekisenge kizoke kubanga bye bimu ku bye tukola okukendeeza kubanga tugamba close contact kitegeeza omuntu oyo abeera nnyo n'abantu abo kati tuniyanga maama ayonsa omwana ng'alina TB buli ssaawa baatunuulidde akaana ke bw'ati asa
Katakana kukangu nyo kwa lachi. Kukuna obradi wa TB. Singa mamu batu umigiliza antivika kumimua wovoli kudagala nga tukuzudo ina TB. Wovako la vote. Tutilo baga amantemi sana mtuleke weru. Nga wano. Aha. Amagulu genjuba agomalu njiga tutilachi. Obuko obu. Then nyumba mwumuzu kukamujugula amadirisa. Enzi jempewe kolechi. Ejitemu. Ifurumyo buko babu babu yekwe somo mchimu. Sondaze nyumba. Then nebirala tubayigeza kubyoche ebyokulya tubayigeza kubichi byemtali nakola ngamuli kudagala tubayigeza nti singo funya buzibu bonna tobuuza muntu mulala naye buzaki dayo buzo musawo wo yajjo kubulira ekituufu wakati TB abamu bwatandika treatment yawulira bulungi wikusubiringa ziyisewe dawulira wo era enzo gamba mponye natadda na muchi mudwali yana yo mubulira tubijanja bigena kola miezi mukaga wakati batu edagala eddungiko luli period yalinga miezi mwenda ne kati mukaga okujjako eliye kika kya kafuba ekirala ekyajja kyo kitwala obujjanjabi buwanvu ko kumpi mwaka kumpi miezi mwenda kika ekyo kibagama kye kitawulira ddagala lino lye tusookerako first line bamuyita MDR TB rando za muzuwulira MDR centers oyo TB edagala lya amanyi eryetaagisa ebanga dene amakere na gaba manji so omuntu bame aina okubeera ngaali kuki close monitoring so tusaba abantu nti babatandise treatment jimaleyo musawo nga bwakoze eki era basobe ne banyabo ntwali okusaba abantu bano babeera batandise obujjanjabi baba emikiseji tusiiga giba gigendedde gwe wali weebuuzizaako lwaki abasawo bonna si balwadde tukakasa nti bwe tutandisa omuntu ono obujjanjabi tukendeeza obuwuka buli bwakola ki bwatambuza so bwe tusabira abantu bano beetaaga okubudaabudibwa okumira eddagala lino buli lunaku si kintu kyangu abajjanga bambi baafuna obulemu kiba kibi kiba kirungi tubawe support tubayambe tubabeererewo pasobola wabeera mu famire tumuyamba asobole okumira eddagala lye bulungi akole ki amaleyo obujjanjabi ekireesa ne MDR bayo TB atawulira eddagala lino lisookerwako bintu ng'ebyo olinaamirako n'abita olinaagira nagasirina kamere eddagala liba ly'amaanyi beetaaga ekyokulya oluusi bwatandika treatment appetite erinnya waggulu ayinza n'ozuukuka ekiro n'akabanga enjala ekola ki ng'emutta so aba yeetaaga support tumuwe ki tumuwe support yeyo. Ate tutunulire nti n'abasawo singa balwadde ne baggwawo kitegeeza TB tamala gakola kigakwata okujjako nga teweekuumye. Pozera wano ntwala COVID yaggwawo yali atuyambye okwambala ku mask. Obukookolo. Obukookolo obwo naddala abakyatambulira mu private means oba bakyabeera mu migoteko kubanga ffenna gye tubeera tubeera mu butale tubeera mu paaka tubeera wa ng'abantu bangi abamu bakolola tusigale nga twambala ku bukookolo obwo nga tuli mu public places ekyo nkibasaba basebo ne bannyabo mu ngero kikola tebajja kubola ng'oyambadde ki naye gw'omanyi nti otaasabula mu bo ate era bw'oba okolola oba otaasa ne ki n'abalala mpozi mbeerawo wano ku ddwaliro lyaffe erya Nyenga era oli bwajja abuuza musawo Agnes Nakaz clinical office omukyala abamu bankazaako ayambala galubindi omukyala ate clinical officer so nankolera mu ddwaliro lino mbeerawo Monday paka ku lwokutaano tukola emisana ekiro nze sikola ya mpozi ennamba yange y'essimu eri 0782 52 5 8 8. Program twejjanjaba eyo olunaku olwaleero bwetyo bwebadde ebigambo bya musawo sigenda kubanga mbyogerako abantu gye tuwangaalira mu byalo byaffe bw'olaba omuntu ng'ayina obulwadde bw'abadde avuunuka bigenge walo ne betumanyi nti oli ali ku ddagala ly'akawuka ka mukenenya mutuyambeko tuleme basosola bambi tetusosola abantu bano buli bw'ososola omuntu oyo omumalamu amaanyi ebiseera bingi nnyo abantu bano bava ku ddagala nabo bennyini beekyawa so omulungi ali eyo nga tonnabasosola munno
oba muntu gw'omanyi manya nti kiyinza okukonkona ewuwo ate nga tetwali yagadde kibeere nga kikonkonawo. So tetugenda kubanga tusukkawo ennamba y'omusawo yeeyo nga bw'ebadde awo wansi. Tugenda kubanga tusukkawo Mukama Katonda wangaaza amasomo gimusota.